Ugandan lifestyle, a man at the Segawa Polishi. Wherever the Kurava Kosano provided embedded as a Nazi material. It will in a safe study, told a certain in Yentebe, that we end up Chima, Uganda, Wafi, Diana, again of Kuanga, Abamu Kuanga, the UAE, Abata, which we got Dubai. Mongere ofuna mwe chokuyiga 0 5 0 1 9 8 5 2 yenamba isimu josolo kuita kwa kwewe na wena nkuba chiyo yandi akado kuchima okubeda kusache nyonye ntebe doktor zadala yuna jona agulaga ofa ichari wo wano lifestyle media woka kare mwebali kugoberera munegate kwa kwa tuke na chima mwanyi na fe kwa kusaya chenye ni entebi. Bwato yatutukiridde natugamba nange nandiyagadde okunkomyawo mu ggwanga erya Uganda kubanga njagala kusuulako mama wange surprise. Kale tutuuse ettuba watuba mu district ye Kyankwanzi gye bakutula ku kiboga siwe guli gye tusisinkanye mama waffe omulungi nange abeera mama wange kubanga munnange essanyu lyatulaze lingi nnyo ddala nga tulina muganda waffe mukyala Diana
ye wa white yeka designer gloves ki kate buno buno bukulaji obuliwa obu eh no to mani ikaka masiki white buli kimu white areka de eno wajambala mulero encha abera tajiza ako yenda soka nkusosole muko katono sokene mama mama tusanyiso kusingana nange bwentyo bwebale kuzala mwana wa mpisa yaba chali mwana muwala wa mpisa omweto waze atomukozi ennyo akomanga yemopesa eh ono mwana wafe wa kumeka wafuna hey oli mwana wakuna nenge ekyejo chai na chamanyi bwekityo ono kamulope abeda buli wayogera mama wange na musinga nanga akaba nimbye nga akaba nindu mugamba banange mama ogena mula warabye ngabuzi banaga nantegera nayongera okukaba kale na bwekityo webale nyo webalire ddala mukyala Diana wano wewaka omanyinga tetunagenda wala nnyo nja soka nkusabe mubeko baka bawereza mama wo nze sibumanyi uyawo mama ngono mlungi sina wana mubuza mwagala nnyo kyekisookera ddala okay mwebaza okumbeererawo mwebaza okunkumira abaana bange mwebaza obutansuulirira mwebaza obutandekerera kale mwagala nnyo kwegamba wetubala abantu nga basatu ne bagamba nti kati sega wadde wano ku bbali ne mama ku bbali ne nasifu ku bbali atukulemberera akulembera akulembera asigala akulembera era nasifu gw'osembya mu kyokusatu kale naye abeerawo naye ng'ono yasooka yasinga byonna yasooka okay ebbanga ly'omaze ebweru mpozi libadde bbanga ki myaka ebiri n'emyezi mukaaga myaka ebiri n'emyezi mukaaga bintu ki ebisatu byobudde osinga osubwa e Uganda ebisatu tooka tooke ekyo kimu ettooke litegaliyo nga ndabayo restaurants z'abaddugavu ebite binkwatako nkugambye ettooke mama n'enkuba Omani teri mu Dubai teri nkuba emala na kumeka nga tetonyi ekulungula ebbanga naye bagifunye bafunayo tutini okay kale obadde mugumu gwanga era UAE mu kibuga Dubai gy'omaze emyaka ebiri n'emyezi egigwamu we wali ogenda wasimbula wa oba wavaawa wano yes oba mami mami yakkirizaganya naawe okugenda okukola mama wakkiriza nakkiriza aha twayogeddeko awo nondaga nti ekyeyo ekyasooka kyamaani kiki ekyakuwaliriza okugamba nti aa nkoze mu Omani naye kankyuseemu ŋŋende nkoze mu Omani kankyuseemu ŋŋende Dubai okay byaliwo ebiwera okusooka ekisookera ddala mu Dubai nalimu n'abansiko okugendayo ate n'ekirala akasente ko Omani kaali katonoko kuka Dubai that's why nagende Dubai naye nga yona yona yina wasigala okukola omulimu gwe gumu okay kati n'ogamba nti ebitaggwa nga ndi Omani kabigwenga oli Dubai waliwo ebitandiseeko ebinaatera okugwa inshallah bijja kugwa biribwa sooka omenyere kimu ekyokubiri n'ekyokusatu nze wadde mbimanyi naye nasifuta bimanyi byange nganze bibyo nga ggwe mama muwala waffe nga omusiibula okugenda ku kyeyo kyomanyi abazadde oba owulira mu butuufu omutima teguliimu wagumira ku kino ogamba nti omwana kamuleka agenda akole sinagumirako nagumira ku bazzukulu
be yali akulekedde. Yes. Okay. Nga bwe olaba omuzzukulu olaba Diana. Ngamba kagenda akole basobola okubeera. Okay. Omwana wa fono kikyo singa omwenyumirizaamu okuva bwe yagenda ku kye. Andabirira. Okay. Mama webale mulabirira. Eh. Kugamba mama kati naye mutufu kye kintu eky'omuwendo ky'osinga okuvaliwinga mu bulamu obwo. Ng'ekyomuwendo nno. Ennyo. N'abaana gye bali? Nange. Oba osooka mama n'omuteeka mu kifo ekiki? Aina paati ye gy'azannya ku bulamu bwange ye nga ye. Mukama Katonda. Oyina baluganda oli mwana wakuna waliwo bakulu bo bani bani muba mbosi ngo kwagala nnyo ona ina ka folk special mutima gwanda hey banange ndoza muulira omuntu yenna ali eyo okwagala mama wo kye kirabo kyosobola omuwa ate buli wobeera obulungi lyesanyule toyina kyakyo yinza mwongerako okuleka omusanyusa kati mama lwaki omukubya pressure mugwako nga tamanyi. Kakodyo kyakali mwekyo. Abadde ansuubira mu biseera bino mu nnaku zino. Si pressure y'amaanyi nnyo gye mukubye. Surprise kino y'amaanyi nnyo. Abadde ansuubira era abadde amanyi nti contract yagwako Dan eseerawo yonna akolaki. Adda naye ng'olunaku. Ne wiiki tannagitegeera. N'olunaku. N'osalawo olumusuuleko. Ne nsalawo ndumusuuleko busuulu. Mama omwana ono n'effujjo lyakkozeeko. Mutuufu gwe kikuyisiza kitya? Obadde omusuubira? Mbadde musuubira naye nga simusuubira lwaleero. N'essaawa ng'olaba zigenderedde? Nedda nga simusuubira lwaleero. Nga mmanyi nti ennaku zikyaliko mu maaso. Okay. Kati n'omulabako mu maaso go, omutima nambeera ki gy'owulidde mu kiseera ekyo? Era mpulidde essanyu. Kati twakula wano tukola emirimu tuoze engoye tukola ki tukola buli kimu ono tugenda mu wabbanga kyatandikirewo emirimu egyo. Twagenda wumula mu kiseera ky'okutandikirawo emirimu egyo. Ekiseera ekyo siyinza kibagamba kubanga nkya mumwamu kuvudde kuba naye abadde akola nnyo. Diana oli wakuzuuka ku munaana gwa misana? Sisobola. Hey. Nsobola omuleka mu kiyungu n'afumba. Hey. Ate mama akulesi nawe osooka omulemu ate kati nawe ogenda musaasira? Hey. Sisobola kumuleka mu kiyungu n'afumba, alina okulya ate kujja enfumbi. Naye kati nawe obadde eri ofumba amatooke ne lumonde okyabijjukira? Yi naawe eno emmere gye nazaalibwamu era nnyina okuba nga nkyagijjukira. Bw'oyogedde ku mmere ng'ondaba osonzaawo. Anti yeeyeera. Yeeno mmere gyogize gy'obadde okuzengogira. Okay. Omanyi. Kale kati kaakati ogenda kuwummulamukko oyina essuubi eriddayo? N'amaanyi. Ate era nate pakalasiti tebinnaggwa. Oyina olutalo lw'oyagala okuggusa ku luno maama tagenda kukkiriza. Maama osobola omukkiriza? Nja mukkiriza lwa nsonga abaana bakyali wansi nnyo. Babebi baffe be tukuza bakyalina okkula naye bo bakyamujjukira? Bamujjukira butereevu. Kati sawa zino beebase? Weebali. Alafati. Alafati. Ebane Alafati. Soko je. Alafati. Alafati abadde awulira. Era babadde batunula. Atakula mwaliwo. Akiramu. Akiramu aba musiraamu. Akiramu. Bulungi oli otya? Assalamu alaikum. Akiramu ye ng'onyize. Akiramu anyize. Alabika. Zo sembera zo. Kati bwatunula. Mama aliwa. Mucha mujukira. Wa. Londa ko omugola batazito bagobolera ko nkakase. Nabaleze dance. Nabaleze dda. Akira mujangu dede ko. Wa.
Arafat jangu na nkulele kwa. Bambi. Arafat inga muwamu. Banziri kibesu chalaba nao. Kati Arafat. So kudewa nini, Said. Arafat. Arafat ya gena kusingwa muwamu. Okay. Mama wo, chamu jukira. Ntunuliyo mtunuli dandi tufana ganoroneka ni mama wo. Pani banga mafana na wachala. Ulijoba nimba. Anyway. Nigala kweba. Mchala Diana. Obadde e Dubai yeyo. Mubutufu jo kulungudde emyaka ebiri. Gwenga gwe. Obadde okola mu family y'abantu bameka. Obadde okola mu family. Omu babiri basatu bana. Batano. Batano. Ngoli momu. Nibanna. Abantu batano abakulu babiri abana bameka. Mbadde one nabafumbo munda muli mu family ni mama wabo. Jango tule walini. Okay. Bintu ki mutufu byinza okwebaza family eyo. Byola babye kutusiza ko mukira kinene. Okuleko okunkuuma ne tukuumagana nze nabo. N'ekirala eky'okumpa eky'okulya n'okunsasula omusaala gwange. N'okundabira kwa bwe mbadde nga ndi mulwadde babadde banfaako. Ntwala mu ddwaliro. Nakuwa obudde obuwummula oba oli mulwadde. Nakuwamu olunaku n'amanya nti omuntu mulwadde omukozi. Ng'abikkiriza ebyo. Nakuwamuko olunaku oba ennaku bbiri. N'owummulamu deni n'otandika emirimu egyo. Okay, briefly. Ekyo kyensobola okubiwa. Briefly. Olunaku nga lutandika. Mbadde nsaba ontemeretemeremukko. Olunaku olubadde lutandika n'engeri gy'obadde okwasaganyamu emirimu gyo mu mpolampola. Olubadde lutandika. Mbadde nze okukakumakya. Okay. Ne nfumba breakfast. Kati mama wa waka n'azuukuka n'agitwali n'agenda nga yalira wa mama we naye. Nga bwe mufumbira breakfast njipakinga n'agitwala n'aliira wa mama we. Then kati awo ne ntandika okulongoosa ennyumba yaabwe. N'akomawo. Ne ntandika okufumba ekyemisana. Mbadde mmanyi ekyemisana mu kigatta n'ekyenkya. Afumba ekyenkya kyokka n'ofumba ekyemisana ezingoye n'osiimuula byonna. Byonna mu lunaku lumu. Nenga ate mbadde sampa ezinkulabako ku WhatsApp. Obudde ng'obujja. Obudde mbufuna. Kubanga weemalire emirimu egyo mbadde nji nga ngetinze used nagyo. Nga njikuba speed. Okuba speed manje kitegeeza. Era nga manyi n'okujabula jabula. Nga njikola speed. Era nga manyi n'okumubaza. Oluusi nga agenze okusaala. N'enzira ku WhatsApp. Ne manya nti kano akadde kati ali ku musaalo. Gwe tusaala. Nze kankwate WhatsApp Dana. Nze kankwate WhatsApp. Gwe tebakutuma erinnya lya Kiyisiraamu okumakinga nabo. Bakutuma. Gwe erinnya lyaffe libadde lirwa. Babadde bampita Shamira. Shamira. Shamira, salaamu alaikum. Bado tebatira juu. kati nga lwaki atoba webirizo okudda ku WhatsApp. Ng'atobeera kagaapo ako obeera omanyi nti kako ali ku musaalo tagenda kuyita. Anti kati wano wetutuuka nga tumaliriza abalina tunula eno n'atunula n'eno. Anti asalira mu kisenge kye ate nze nange mbeera mu kyange. Ndinaku. Ate omuntu omukozi ayambako ewaka ate naye n'aba n'ekisenge kye. Mpulira bagamba nti bamufunira luumu eyo gye bamukasuka gy'agira. Si bwe kiba. Nze mbadde n'ekisenge kyange. Anaye alina ekisenge kye. Ne kati osimanyi oba tunafokasinga kubanga nina emitima ebiri. Ogumu guli eri omulala guli eno. Kyendegeza ogumu guli wa maama gwe njagala okubuuza omulala guli wuwo. Si wano. Kati kakati olunaku ng'olowunzika bw'otyo n'ekyeggulunga nfumba kusoomoozebwa ki kw'obadde otera oyitamu eyo mutufu n'ogamba singa kisoboka nga nina tiketi omuntu yali badde adduka nadda e Uganda najjute abadde aleekaana nnyo najjute linnya lya kitwaibu kyeri
Yo mama we waka petwaitwa mtu manajute. Awa dale kana. Dindaku. Najute najute linya. Oba nickname. Nickname fetwa jimuwa. Najute. Omuntu alekana abanajute. Nedda. Fetwa muwa buwi. Katina nga bwalekana liba lyabise. Tuzendekana ndi sejute. Nedda goba de to mamirima te roba de to nyombe. Sisina yabikako. Katika kati. Ne yene weka bakantu kati ninyo weka ti. Olereri nya mwali mutuma nani. Wabaddeyo abadde ne muwala wenga ino omukozi omuna Uganda. Omulala. Okay. Kati nga ku weekend batera okujja waffe. Bawala bali babiri. Bonna balina abakozi abana Uganda kati we twekwatako. Aye ye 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 kati omwami we yenga naye mu mutuma sejute. Omwami we abadde tabeerawo. Okay. Ngajja buzina agenda. Kati aha kati soko tuleko wali ne mukuru waffe bebi waffe asoka kati kakati nga ayomba ebyokuba abadde tabirimu abadde takuba kati gwo muntu wabanga najute nayomba gwe kiba kikulumira kiba kinyuma nze nange muyita buyisi najute abeera ayomba bibi kati solution kijo abadde oyina watandika okuyomba leta yo watereza binajja. Usirika uo ato vedo nako. Usirika visiri sinayomba ni yenye. Baga mandi umwala buwata niko kuyomba tazikiza. Tazikiza. Katinga. Yebo utamu damu azikira. Ata mamba gamba utamu tabu kila tasirika. Oli atubo mtabu kila ngana ya atabu kukula ganti ye ya ino kusinga atela ye boss uo. Kati kwegamba kasa atandika bwati okutulika oba okwabika gwe n'ogamba asooke mwesonyiwe nanzogwange ntungako ekikwaso kati aho wenyini we nandiyagadde obeeka akalowoozo kowa banna abali ejo abalowooza nti amaanyi gali amaanyi tegali akalowoozo kenyina obba wakubeera bagumiikiriza kwesiga Katonda alhamdulillah bajja kuwangula. Bajja kumalako. Katonda ya wanguza buli kimu. Mama. Muwala wa fono tumulaba kyali kyemmanyi nti it's because of you. Ali kyali olwaggwe. Tusobola okwogera ebintu nga kimu bibiri omukyalo ono. Ya sobode mbutufu okukoleranga muwalawo mbutufu byosinza ko nogamba Katonda we bale kumpe zadde weleti byogerera wamu ndavirira ndavirira bulungi ne nyumba enende mabiganda balinge mpya si mpya mama mpya na yenga begata okwegatta ge manyi Gali ya wamu gegalu menye. Waliwe muna nalie buwelu? Gali. Wanange. Family nkozi. Amina. Family ya amani. Nde sina shina gamba nti omuntu agende buwelu akubeche. Yuburi omu nendo ozai. Na wano omuntu asofuni na wamaja. Te waliwe zitali. Nenga. Miaka jenina nonyeza senti zikuze. Paza mimi ya gamba ata. Nikakuwa sente. Nikakuwa sente miaka. Mada mani ya imba. Nwamu kubwa vulamu vumpi. Nikakuwa sente miaka. Ok. Mbwezi vulamu guno nganzita. Ok. Katika kati. Tulaba. Bana banji nyo. Bagenda. Mugwanga ila UAE. Obe Dubai. Neba focusing ako bintu ebirala. Abamu neba duka mayumba. Chi ekisingo baletere mbere eyo natia okuduka ndeke passport yange abaduka bazireka abasingo bwoji kuba sobo jino nya weli ne mubula okay atenga anyigirizibwa na salao na duka ngatajirina kati gwe passport che chali ekisingo kubanga chikutisa ensi jende musi yange niende
Ntandike gawaziru kangende jesima nyinga sirina passport yange. Katina ndiko mye uuncha wanu. Walai isima nyi. Nchuchu. Nchuchu. Kalambo weka fila nee. Oli mwana wakuna. Ali. Uyu. Eh. Goli wakumeka. Wakusati. Eh, mwedako. Oli mkuru woli. Iye. Asalamu alaikum. Alaikum salamu. Mweba likuwa agara na ne mtoo. Nae, mkama wienza. Waliwe chenuche mpanze, simanyika kodeo chaka chibadema vipyo. Chiri wabachona. E, bintu vya surprise hivyo. E, binyu midenyo. E, kati, sawa zitu usinibu ziba, ngula watetutuka. Chie chukubademu ndooza. E, chimbademu ndooza, baiza we, ntidemu. Otidemu, ok. Kubanga, elisee mbwe tuvawe, wabamu bagamba. Wenzovu ya kutisawe, ulusi babosi bo, baso ulo kupangira ulo kwa bewa mwene vama nyanti oja, ante bone bako kwa asa kubo dala. Ino nebasi gana nga amanyi bakusi udoja, nganiri bachimanyi wakozeche, wafudeyo bando. Kumbe nga boba ina... Experience haungo ina unyanji, waliko kuchiri kuchiri. Nakolako. Hey, wachukuba? Yes. Opula ni kwa chidaye? Chao. Wano tewali senti chogamu. Wezili. Ok. Ikali, muto woyo, ibanga, yabade kuchero. Mguenga gochichwa singo mwenye milizamu. Kene singo mwenye milizamu, hamdila kubanga, tuku watakenila wama. Ok. Tetue ya ude ncholokuba, onalieno, zendieno, kankole hivi yange. Ok. Tukua tazanila amu, netu yamba mami wafe, ni kare tute sanga abantu kukua kuchetutuka. Okuwayogede kukua tazanila awamu, elamu kukua tazanila awamu kusoro tujulida kuitu tibinene bintu. Esewa. Na je, buendaba alaba buendi, ndawanga, kuliko, uwaku mili, namu kwe muli. Bino? Hmm. Biamu. Biyo nanga webidivu. Biya nge jafi? Biamu. Hala ni umulala guwabazi? Eh? Umani umulala guwabazi? Mbaze. Fena. Fena? Eh. Ok. Kale. Kale ba kwa uvaka mweweleza mtu uoyo. Uwezo. Mweweleza mtu wange. Ok. Kusigalanga wabade. No kuongira mu. Kubanga mkozi, emiaka jari mumulala tagenda kwe lukola. Emiaka jari mumulala avude direct kuchisawe mpaka waka. Haba singo mjotuwa kuchisawe, mga weta. Nga soka, nga alia sento, urusi neza zina zonga zuku wawo. Awanga nguka na haba saji, haba mulimbe ku Facebook. Yeah. Okay. Agendo kutuke wakanga. Urusi wa mbatano ukude wakanga, zimuwele deke yojari, nge wakati ukudai. Ndaba mamo inabi ya galo mugama. Bako baka mweleza. Nga mama wa mwe? Obaka wepeleza mama afe. Ok. Kuongela tuku matuwele chimu. Yeah. Ok. Nanga wenjo kugatila konga mbe mama. Mama uwebale kugavula. Uwebale tuwa niliza makago. Fika sato tu seko wanemikisa tugenda genda na juu. Amina. Era. Ngenda kuda moku ingila mulu jaruno. Na mubutufu, epa kinze ya njawulo. Elangi na gina nomo kisa guafi. Webali kuzala bana bampisa, webali kuzala bana bagonjewa, atenga bakuwasiza wa mubulichi mucho na chona. Echo nja kuchi kwebaliza. Webali nyo, webali lidala. Kari, ndo uzo inaibu ya kalo tumila? Tumila kwa wakadama banange. Yeah. Hey. Kali, tewali buzibu. Hey, wakadamba nangu, wabali yonaje bali Saudi, Omani, Jordani, Dubai. Okay. Tive bali chukwa saganya kubanga sibi yangu. Kali, bakadamba banange. Eh, baba babu. Bangi. Basekadama banange, nange mbatumira kwenye. Mwe bali chikwa saganya, mwe bali kola, ne mutapowa. Ekirungi nnyo ekyo okubanga muli bakozi b'amaanyi. Dana! Fetusibula jantusibule ogende lumu.
oyogola ba Yesu nga kwebaka okoye jangu tusibule tugende rumu kati njagalo sibule ngo inako botumira awamu bentumira ya bakadama mwena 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 abali mu Omani abali mu Dubai abali Qatar abali Bahrain ya kweiti kweiti mwena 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 mbagalanyi America America? Mm. Simanyo wa jebali. Jebali bona. Jebali. Wana wakadama. Hey, gwa watu miro dana. Okay. Kati tuwe yanzizo tugabula. Wali waka space omuntu wa sobolo suranga mazo kulia. Wekali. Wekali? Gamba walai. Walai. Bilai. Bilai. Okay. Kari, ndo uze bidako. Muna mawa nga haba juri zinga ansesa. Oba newe mwondeka nechi ingira mbomu. Wee, kari, tuweanze ege. Sali. Bismillah. Ntandikire kweriwa. Ntandikire kuchifi. Ateno ya boyi, roba nangenze. Teri kuungeza.